yena gamba nti sematimba okunyirira kwe yepanka ozala otya mu yandifunye eche kyali ekinyirira katika nkubule saimo enjawulo ya made wo yomukozi we waka ne mukazi wo lwakwa mukazi wa asula mbulilibu lwali gendo bananoba nola ba made yo nga asimula nola babwoto banachuka bwati oliyewunya ate wali kwe yambulira olifa nze sikyane nyabasajja wan bagala bakazi baganda babakazi babwe bagala ba made wisdom wali omwagaddeko a ne simunenya kubanga tomanya nange osanga ndi ku set kalebwerebwe era byali massage oyo kubanga yantwala process by process sija kugamba nti yankwata bukwasi nesi kugamba nti ate nali njagala iye ne lwakubanga ye namusanga mukugu ngamanye engeri gyo yokukwata mu ki omuntu ali naivu kyovula banakola kinakkiriza ne nebaka naye sematimbo solo musanga ekimutambuziza ebbanga lino mwana mulenzi era mpulira nti aina gwe yamuzaalamu aina omwana omulenzi mukazi woli kati yafuuka omuzungu baana bawala. Alright, kale, kusema official kwaniri zaka nsubire nti oli bulungi. Yona jemu sinzi lukubanga ate mutulaba nkusaba nti subscribe nga kumukutu guno. Ado kusema lukubira nga tofuna ebintu. Abali mu Uganda kansubire nti obulamu bulungi. Mask jambale, kuyambako. Sanitizing, tambla nebu sanitizer kati wafumia wa alaisi gunusu lukumi. Tambla neka sanitizer. Mwabali ya buwerwe gwanga, mazai ba nemba kuira masimu mbabuli le. Mugami mama yambala mask, ate mask umaro jambala joze. Mugule sanitizer muwele ze kasente. Wakati bali wakati bakola kale buli nnaku buli wiki tuleta mu reviews ezenjawulo okusobola kubira nga tukuwa ebitambula mu ggwanga news update gabera mawulire ne tukuwa extensively biki ebigenda maso bitambula mu ggwanga wiki eno omukyala yavuddeyo najja mawulire nga atugamba nti omusumba Pastor Pira Sematimba ate yalabikanga yafunisa olubuto yali maidiwe era nga okukakana nga muzaddemu omwana Pastor Pira ayagala kutwala mwana alabika akoyo yokubiranga ate alabirira omukyala n'abaana. Anyway, nina bana wisdom kaitu gina batu nyumya mu embozi mu 1 2 3 okongera okumanya biki bitambula mu gwanga yali atya ne birabinzo kwanga bitambulira onenga kale twegatteko ku mukutu twegatteko nga tunywa. Kaye owakabe ogambo otya bannange mbalamusiza amanyaga nga yenze kaye wisdom tabani womulalo mbwati yakulya ku matomu tali mazinesse seliraka obulamu bulungi nyo tuli wano tuli bulungi nategedde omaina ulidde bangambi uzide mba kugeba bakuba episo oli omuntu yagamenti buli bagema covid kyesina ekitende kiri proved naye nti abamu ku bebagema bafa sikinako bukakafu nedda ensobi yali bwete omanyi kankubule Simon nze mama wange yagenda ne yepapya pepi okufa nenze okuva mu senior 1 paka mu senior 3 nali almost nga ninga nursing assistant mudwaliro lya mamanga lyafuuka ile center 3 yalizimbayo kubizinga era bali tutwalako ne government naye nga yalizimbanga yo mukyala kati waliwo ebintu ebye nayiga nga kubanga muli rumula nalinga mudwaliro lya mama wange on job okusomesa wabiyigira ku mulimu bebaita ba nursing assistant waliwo nurse naye ba nursing assistant baba yigiriza ku mulimu ogenda marwali ya manene lwakwa bakijjawo bana ababiba wana bata sina babiba siru kubanga nze nyina abana abagenda nga marwali ya manene ngomwana maze senior 4 nabera mu dwali eri okumala emyaka ejo omwana oyo nga kyamanyi ono hand asolo kisinga nurse nze nyina sister wange kati ali mu is it Red Cross or something na yenga byamanyi bamita sise nabule byamanyi wana anti yagenda mu dwaliro lye Gombe gano ge mutazimba mu government zammwe bali bwe muvuma obote lye yazimba Gombe liringa mulago 2 years akuja akebera n'akola buli kimu kadde yafe kikyengezaako kugamba waliwo ebintu ebimu bye tugamba abasawo ba wano ne bawakana nze nagenda okungema ne ngamba omukazi mbadde mmanyi osooka kunkebera omanyi oba yambuza omanyi kyeyambuuza yambuuza oyagala kugema oba toyagala kubanga abaagala eddagala bangi olwo nno nga bagenda kumalawo ekyantwala okungemya of course nyinasho mu UK kati ate tosobola kugenda mu UK nga tebakugemye nga bayirawe nyinasho nga 3 omwezi gw'omusanvu ku Regency Hotel promoter Richmond yategesera abe UK mwenamba kubiriza nga 3 tuli aku Regency kati ekyantwala
kubanga Slovenica uwo wabangereza nengamba watosola kuyingira ngatokoze echi ngatogemeddwa omukazi ngalaini nnabali awabagalo bage mabanji nenga abasinga batravelinga kati namugamba mama soko ulindeko okunkebera sentiment nangamba tomali abudde gwe kai wantu tuli mukatemba kugema obato yagala genda munange echanyamba nali ba ndoza mwezi ngagumwe mabeganga bakankebera covid ngaino mukuru gwengendo okulaba nengamba kabankube mpiso era omuntu omu yankubidde nanga wisdom bagema dagalero ha wisdom bakebera sirim bakebera pressure bakebera emitima nemugamba obadde ogamba oti anti bwe baba bagema eddagalero nga tebakebedde covid kumanya nti olina covid sawa yonalama nengamba ye ngambadde ntambula naye kyenjagala ogamba saimo bannayuganda nze kyenyinako proof ngojeko echo because of course covid bulwadde bupya buli omu alina theory n'abazungu bennyini bali mu kuyiiya njagala okuvumira ne sekuvumira gana agasajja n'agakazi agefula nti gasoma nnyo agatujja kukweyoteza era kikulaga saimo weegendereze nnyo abakulembeze ba gavumenti ya wakati abamu si bannayuganda baagala ofe okweyoteza bonna nabuuza omusajja omu yali alumba Bobi Wine ti Bobi Wine baali nnyo nemugamba batufuga balina kaki batulaga obutabo bwabwe nti eno yennyumba ya taata wange wava munno muwanyo respect kubanga yatulaga mu katabo ke the African Entrepreneur yatulaga n'ennyumba ya 1966 gyeyina embalala otegedde kakati bano abasajja abatufuga kubanga batumanyira bagagawalidde ku sente zaffe baali baavu bakopi nga tebagenda na mu ddwaliro president waluru yagamba oba yo yali ageza ku masanyalaze wamma yali ageza ku masanyalaze mbadde mmanyi eddwaliro naye genda bagoberere bonna baakulira wano walwala omusujja bamufumbira ebikoola by'emiyembe babafumbira omululuza gwe baakulirako kati bazze batumanyidde kubanga e Bulaaya ffe tulina abasawo waliwo omusawo mukwano gwange ali mu America yangambye wisdom bw'oba tosobola kulya katungulu kyumu omulondo ogumanyi tingumanyi wali oguliddeko konzi nagugezaako gwagaana nengamba oyo antibiotic ali mu mulondo tamanyi n'ate nali mu katungulu kyumu waba yakulema gukwate gwanike gusekule kwate ennimu zisalesale n'ebikuta kwate nanansi embisi kwate amajaani n'ogwo mulondo byonna bigatta musepiki bifumbe wobifumba weyoteze bikume ennaku nga ssatu nnya yiwe ebirala teekamu naŋŋamba bo baali mu America ng'omulondo baagugulanga kuva wa Jamaica wa naye nga teguli piwanga gwa Uganda n'agamba wisdom eno seti gye tulin tukyata yako naki na mask naye okweyoteza kwatuyamba abasiruva bana bali minisitule ya health kubanga baagala se naye gwe otaddeko mask by the way kyekinzita kubanga baagala sente ebizimbe byabwe biri mu makati baagala kubba President Museveni ogamba otya ng'oli musawo okujjako omanyi tulina abasawo saimo omanyi tulina bannayuganda abaasoma nga kyeyakwata mu ssomero tayongerako kuyiiya otegekyemugamba mama wange yali medical doctor naye tayong mama wange yali medical doctor naye nga mukuzaalisa mmo njagala okwata omwana wane yasoma medicine omuleete mukuzaalisa taaba tamanyi nga mukuza mama wange nga bagamba twale wa musawo Margaret nga mukuzaalisa mmo kati abaawano kye baasoma mu theory kubanga baasoma ebyo bya theory byabwe talina nakyayiya kuyongerako nze mwerabidde empigi waliwo omusawo bamuyita musawo Mukasa muhamanyi nnyo Mukasa I think Mukasa if I'm not mistaken sister wange yalwaza omwana mwana we Kardashian sister wange Senabule alina China eyo bwe tumutwala lwalina ku lwa Christmas bwe tumutwala n'amukebera we yamukebera n'agamba nakye ŋŋenda obbagamba mukwate omwana ono mmuzzeeyo mulina emiyembe ewaka koffe tugirina n'atugamba musobola okufumba ebikuta by'emiyembe koffe ye n'amugende muddire ebikuta by'emiyembe nti otyo mu bifumbe oba naga sijjukira byali myaka mingi oba natuga bamuyita Mukasa tumujumuweeko naki kati omwana ffe twali tetumanyi nti alwadde viral infection omusajja tujja atudde n'eddagalero eddwaliro ly'eddeni mu ifo kyotukyajinga emitwalo nga kkumi yatutunulira bw'ati tuzanaga abantu sijja kka yatuzzaayo mu kyalo kuba nali ŋŋenze mu kyalo waffe kola kati kamalize bwenti buli muntu yenna akuleetera saimo nga musawo naddala bano abasomedde ku sente za state house abamu ne max n'ebibuuzo ne ripooti bakira transcript abamu babbye bubbi na max aleme kusiriwalyako ng'akumanyira nti teweeyoteza
First thing, kati okweyoteza kwafuse culture. Nze kati buli week nzili akatunguru chumu nenkwa taka akagundi nze nalisaga akatunguru chumu nenka kwata bwenti nenka sarasara nenka toka matoke nenka gaya unchikolo mulundi gumu mu week otegedde kubanga sobola kanywera muchi inos neye oli yanga yabade namusawo nenga teka matoke gaya bot week omulundi okusenya ichiro ne kumacha udia obiti olinde wiche dako sepas that kati ngamba bana Uganda okweyoteza it is the best thing. Obaba atukubeddagala fu bano munange beba tukulembera ate twaine chokola kabatutte naye katonanga wali omulamu tetujja kolachi weli baba akole ensobi ateze ekinuma mu Uganda kizibu nnyo omuntu ogamba nti twakola ensobi niwaba mukulembeze kubanga omanyi lwaki anti amanyi tasola kwetonda kubanga afuge gwanga muinako bo Luganda oba muyita the problem je tuina wan lwaki kampuze kwen omanyi lwaki government zaluli wadobote yali mubi lwaki abantu bapa we omanyi wetuba management walwaki bayita performance appraisal lwaki abantu performance yabwe ku mirembe gy'obobote n'amini za jali jakabi kubanga ngakulembera drug authority simulango osolo musanga muganda ngobote wakulumba okusalako omutwe taina kyakuyita kati abantu bakola nnyo naye kati wane waffe ojja kusanga kati gwe n'ojja waffe most kizibu okusanga RPC oba DPC nga muganda simulabanga nayo naye ate ojja mu central obasanga gwamanyi kyekitegeeza kikuvunulire kale okyali kusema ofisho kansubireti nembere tamba tugende wetulye wali awalala omusumba Peter Sematimba omukyala yavuddeyo ngaagamba nti nno yamuzaalamu omwana ekisooka ekigambo Pastor Peter yanzaalamu omwana ekisooka gwe kyakuwa kyawo how did you find it kankubule saimo kansooka oli omukazi eyayogedde nti Peter yanzaalamu omwana musiru nkubuulira musiru saimo mu Uganda katika nkule na bene musumu no muno mchala abo baba kuzo miaka 8 hagamba kala obera oti wa musumba no bera musumba simanyi Benny Hinn kankubule gwe simanyi media matembe Benny Hinn omusajja kati akati nzo budi enjiri musiyo na bakadi ngane ne mchala ebaso kane baukana esiyo nene sirikira ne gabane Benny ya yugene katonda otegera ebintu bya sex no kwagala omuntu katonda yabyesigaliza katika nkuburi ya abasoma Bible vako bano ba matembe katonda Bible egamba ebintu bibiri bya bileta katonda kunsi olaba aniono wena mirembe bishop ti olaba bishop ruwalia baba tanaburira kwaya nesoka yimba ye wali okigendede ntine we ba misa kwaya esoka kuyimba tekigwe mu great fashion kiri bibiliko bishop ruwalia nga tanaburira kwaya esoka neyimba kubanga Bible egamba katonda kamu music omugulu mivunawo nya abantu be katulira ekijja katonda mugulu chimu music sikuyimba nakusaba I mean sikusaba nyo otegede chovola ogende bulaya bogena mu service ne waba naliko mu yitale mu St Peter's Basilica omupapa najja nabulire dakika 3 namala neyenga service tuvudde sawa oba 2 paka obanga yabulire dakika 3 nenga bisigadde music ono nayo gera sekene mu ari kantara baba tsimayi bitya no najja music na dawo kati katonda ka music omuguru mivu nawonya wobo yaga katonda ke mwe na dala mwa ha rwakwa tsoro kuba toga na abantu ngabako sent music tachiri fashion ebo chiri bibiliko katonda wo yimba ngaka ekisa katonda ekiralo chimanyi Bible egamba katonda ka kuchitanda cha balongofu I'm not a Bible. Katonda naye abala ba muvi kati ebintu byekisiru ebintu bya sexi byagenda wala olaba bireeta katonda n'atula bwati ku kitanda Bayibuli kakati oyo matembe agamba ono pasta sexi ajja katonda muggulu n'atula ku kitanda n'alaba n'aga natonda n'alabanga omusajja akagongo kafuuse kamu Sudan
Otegere kakati haba basaja kati abaguru ned baleta katonde mirundi ne mirundi kwenku. Abaguru ned omsaja katona soka nakabwat namtumira bwato mwana nga soso nakonsomu mwangu na kuteka wani. Agenda okukabati mpale. Ngesi ne guru yanene na hari kwati lidde bwato. Kubulide abaguru ned. Abaguru ned buri guru ned buri waingire kisenge. Katonda ka haberi nakana tur. Buri waingire. Era kakati achasinzo okubonya bonya Katonda. Okumutambuza 1 2 1 abayakagenda nadda baba gurunedi asoka nkubuli gurunedi twamutuma basajja mivule oli yanti oli kati basajja biwempe gurunedi yabasajja mivule kakati sexy tomunenyeza ngo omuntu kubanga singa twali tunenya gwe kati kankubule saimo labi katoli munaddini nze ikanisa ya ba protestant omuntu gwe nasoko okwegomba bamuyita gundi unani ntagali sintagali ono gundi olombi lukolombi yajja kusomero nga n'oba oli mukafiri ekisoka yasoka nayogera oluzungu nanyimisa Bible muri mwana yenna era yorombi tumulambo serious omanyi wali wa bakatuliki a protestant nga balokole na bakatuliki abalokole omanyi bakatuliki abalokole babaita baba karizimati orombi nzikiriza mulokole yabulira enjiri abana ne benenya nga ali mbigandura omulale ya jako yali ono gwagira eri je balamaga omuganda eyafa kata wawuni yoyo oyo koyo koyo yajja mukatareke ko mukagugube makere kagugube kagugube bayita mukagugube mugeto yoyo na matova manyiyo nyuji yakulira nga bagula wa katale nali mu senior batu sirabanga faze oba bishop oba yayimira mukasana yava mu ambulera yabulira abantu ne bava mu butale ne balokoka otegede eyadda ko musajja ko nalaba ngamba abantu benzenda ba spiritual ngambe gomba ntagali Nalaba ntagali nga ino omwoyo. Gukiria guti gwe ku ntagali mutemuge na mchacha. Ntagali. Naye olaba ntagali. Omukazi nga ewa mulaba. Atuuka n'amutuusa eri egandula. Kola. Kati kuba mwaka fana ye ntagali. Ng'ali bwere. Ebintu bya sexy. Mubiveeko bireeta Katonda n'atula ku kitanda bwati. Nakola atya kati ekyo neda nsoka kino buli muntu yenna agamba mbwa nenya sematimba nguwanga sematimba wakitibwa sematimba pasta akikola gasia tomanyi nabya waliwo abantu bannaddini lwa kubanga katona tannabavaamu kubamanya wano nga bayina n'abaana kati kukye sematimba ebyokuba n'omukasi simanya ekyo kifu ekyokubiri n'omuntu nalabye yagasajja akagamba Sematimba yepanka nyo muyonjo ayagala atyo omukozi tumbavu kankubulire omukazi we yeyambula bwati kati kankubulire lumunna laba ko omusajja nga tuli enankola ku presence abakalamo jja abawala bana basabiriza kati najira nga bankola ko mupira bava wali we basabiriza mbitala ne bajja ku shero ku presence ne ndoza ya shero eri opposite akatale ka kabaka akenankulabi Hey you, tsegera kati bajja bati mukasikirize nga waliwo nga baddugala nenda ba musajja agakatona muguru emba nimba God swak me dead omusajja yatambula mpola kati because nali ninda mpira kati nani ntudobanga ndoza ki nenga nda omusajja jam kati nga ali mukasana na imira kati nga walikasikirize kati obuwala buli obulane busoka buvayo ne budduka mmotuka ni wasigala omuwala omu omusajja najja bwati Najja natula ewali omuwala. Bwatula ewali. Ebyeddala sikutula nti atudde ewali naye mukasikize. Kati omuwala yali yeebase bwati ng'obumanyi obubwala bugalamiddeko nakali awo. Naye n'agalamira. Misana! Kulaga ekintu kya sekisi mwe kye muzannyirako n'amaanyi gaakyo. Omusajja kye mmanyi alabika ali akutte kabiriiti. Nga kabiriiti bwe yali yewagiwa omuwala oyo. Ne layini yaamu. Akawala! Champaliriza ne nebuzaabuza ne mbanga jeno kubitaala waggulu ne nebuzaabuza nange ne ndabire ddala
kubana nabe nga simuvubuka nnyo simusajja mukuru kakati ne banyumya omusajja nakwata munsawa alabika amuwe mitwalo jalinga mukaka kwa bwali bwebili ebili ndozanga kuliko ya time kuliko ki akawala kasanyuka nnyo kubanga kava kali katu kebasene katula nokutula ne kachusa kugamba ofkoso olaba omuntu osegera future ababa wala olaba ababakala moja abazala ojja kuba surprise ababazala moja kusanga nababazala mbeba nabasajja bana abaganda bali mu wina ababo buunga abo abali kubanga akakawala kola bakadugala bobugenda mu myale eri mu wino je nabira kana abakati omusajja nakatunira kati jukira ina mukazi wako amukazi we waka engeri gyazala ko olubuto lulinga saka yakawunga kana akawala keya tebanyabira banabira ali mu wino akawala kagenda ne keyambula kati tokala ntido kalina obuguru bulinga bwa maya neke solo okweyambula kati nga akawato kali kati kubanga bambi tekalya akabina nga kajjalo naye nga matto omusajja alaba malayika ne kana abo omusajja nga akola ki kyovola baba abawala bonna bali ku nguudo bonna balina abaana bwe bagambye bazala mubakalamojja bannaabwe baluwa ani agambye bakalamojja bameka abasajja boolaba e Kampala tulaba bakazi ŋŋenda kugamba sayimojja kwekanga abazala mu baana abo bakalamojja baganda ba wano abo abasajja boolaba abali mu wiina abo balina amaduuka kubanga ba violate balaba buno obuwala nga bunaabira wali kati otegedde kati yenna agamba nti sematimba okunyirira kwe yeepanka ozaala otya kati kankubule sayimo enjawulo ya meidiwo y'omukozi we waka ne mukazi wo lwakuba mukazi wo asula mu buliribu lwali genda oba n'anoba n'olaba meidi oyo ng'asiimula n'olaba bw'otyo oba n'akyuka bw'ati olyewuunya ate waali kweyambulira olifa nze sikyanenya basajja wan baagala bakazi baganda b'abakazi baabwe baagala ba meidi wisdom wali omwagaddeko aa naye simunenya kubanga tomanya nange osanga ndi ku set kale bwere bwe otegera kye nkugamba era nze tosobola nzija kwekyo nze ondaba kankubuulire omukozi kubanga nyinawo abavubuka abavubuka abaganda bange bakazi n'omwana wange omulenzi teri mukozi akola wange nga tomukebedde siriimu yes omanyi lwaki kati kankubuulire sayimu ŋŋenda kugamba n'ekintu abaana abamu babakwata nga nze nakula ne maama wange naye nze omukozi yansumbuwa nga tuli mu baraks nze omukozi bino byenkugamba bya ddala omuwala yansumbuwa nga tuli mu baraks ate nga muzeeyi wange nno mukambwe ng'omuta omukozi yansumbuwa era nze ise polisi ewange nze omwana gy'abeera ewaffe nze nfuna omukozi ogenda omulabirira era oba waka aba wakola naye nsooka nga byonna sinnaba kukebera birala nsooka kukebera siriimu lwa nsonga nakiyitamu omanyi nti ranga omukozi gosa simoni batukwata ffe abasajja lwakwata twogera otegedde kyekugamba kati nze kubanga era nze njagala okukubiriza mmwe baana mmwe bantu mmwe abalina abaana abakozi genda okebeza omukozi siriimu bw'aba mulwadde mutandise ku ddagala ng'onoosigala naye omubuulire ogambe ne bawo nti nno munaye omukozi waffe kubanga kati ffe nze numunakebeza omuwala awe waka nga mulwadde naye nga bamuleetanga amaze bukisi nga bbiri naye ng'akola kati we bamukebeza nga mulwadde naye ngamba omwana ono ŋŋenda mugamba ntya nina mukwano gwange kansala ne mmuleeta ne mugaga gwe mugaayi tetugenda mugoba naye nze kyensaba nga waatamanyi atandike eddagala era yakola paka we yafuna capital n'addayo ewaabwe mu mirembe naye nga nkitegedde nga naye bawaka nga n'abavubuka abajja waabo baganda bange bensuubira nti basobola okwema kubanga nze omukozi abeera ewaffe ekinene ennyo kyakola kusiimuula kubanga okufumba aba maama waffe yatuyigiriza naye baba balenzi okufumba omukozi otandika okufumba ewaffe kizibu kubanga ewaffe twefumbira kusiimuula nakulaba teremundu kati ogenda okulaba omukozi gwaleeta alabika obubi maama myezi egi osobola n'omwekangira mu ddiiro hati yeesiga ku bizigo byammwe rotion anaabira mu shawa gye tuyina kati omukozi anaabira mu shawa hati ono omugaga agenda anaabire wabweru toya gyemutuulako gyatuulako lwekitanyirire kati obuzibu mu myezi egi omukozi nze abakozi ekisooka bonna abasinga bagamba anko sente zange ojja zimpa nga nzikusabye abasinga bazinsaba mwaka mulamba kubanga talina kyagula
Gwatugula kungoye ne mugura engoye ngabiri. Gwe baba okola enviri kubanga abakola enviri wakawe wali mugero kulanga mukoze enviri. Kakati chovu osegede chiri neye okubakebeza chaba ku history yange yo mukoze yakola chi? Yakwata. Kakati echo cho no muntu ye naba mutumbavu. Agamba sematimba mutasola kwagala mukoze. Kakubulire mukazi ogwo ine waka private party yanja ulo nolio mukoze. Eya mukazi wesora nokwanga rwanye ntalo World War 1 World War 2 ne erimkulwana na cyber space ngeyo lyo mwana tena tandika ko wadde rutalo ngeringa rwa 7 na Bobby otegeje kati nzija kumuchala wasema timba ambabulire mwe bana mwe eranze kati tunza mu kamera nze nofuna olubuto gwe muwalango oliyeyo ngolufunye munze kankuwa magezi ngatona siri wala woba o mubongo obo subira yo lunaku nzo kwagala omwana wo tosiri wala noge na mawulire bote otege chengamba kati oyo muwala nalabya agamba sematimba yampita ne mukuto mugongo lumuna ngamba kwata ko ulire ne banaye nene sematimba alimba yali azina break dance Negwe. Negwe. Orabe bitambula. Kwangu wa musematimba ngaga mukozi. Baby, you touch her. Abana bala baby nini na abakazi bala baby kulo mkazi asolo kubanga akulabe jute katole mlabo oyo jute limuli kabina liasigala lidugavu amanyuwa ya banga mwe na inga akati abakazi bala baby nini na yeti singo bukulu abakazi wa manjiru wachiba tutugumi inkiriza omukazi yena katingoyo omukozi tosobola akulaba sematimba makaga gweto manji sematimba wabira makaga sematimba ugatuka mune mwoba mwana wa president osoroka this is the perfect guy baga baba sisi ni wana president baba baba tunawe baba wulia omwala soro gumikiza kabina kasematimba akadugavu na sokara baby mwetorode kubanga amaka amaka kisuko kuba ne sex no mood olaba mukazi we yayogedde bino nti wanafuna olubuto sematimba nabanga yingiza nga afurumye manyi lwacho mukazi ya gumikiza bugaga actually kino kanchi gambe Simon soro cheda bila omukazi tayombera sematimba twala mwana gana wetekeze interview yagambye bwati sematimba agamba alooza mbwenadizo mwana nti sematimba atyo okunda bidya kubanga alooza che kintu ali so mwana something of the kind sematimba obuzibu wesikulabirira mwana obuzibu buli budda kati sematimba asoro okubanga basajjo manyiro akwatusirika ngalaba sente zawo ono omukazi tasiteka ku mwana we kubanga omwana jukira ekirwo kibadde babadde bamugabana ngwa mutwala ne sematimba naberako naye ojja sanga nga sematimba ayagala nnyo abaana omwana we nga walaba omukazi amuwa ssente naye omwana bagenda omuzza nga alabika bubi n'agamba ki ekimenya teeka wano omwana wange yes kati ekitta oyo omuwala gwe walabye byanfuna ssente era nze sematimba singa nze sematimba nsiba longa medi medicine wa mulaba niye mara nawayo akawala kajja kona kali kati more I want to die woo yakala na gamba musomere teka ligamba litya kozi ndio mukazi wa atwala omwana nabera naye omanye sente zo muwa mwezi 10 osuka atabo bokolo mulimo omubi nebiri ojimuwa 10 sente ngo naga cheche menye hamutwala yakuba na simu ngali ali nti senga mumuwe ekumi ajadi chimangao kati abawala tebachimanyi kati sematimba sente zabaddawo ono omuwala ndowooza we yamugambye kati njagala full custody n'amanya nti n'obugagga bugenda kumva mu ki sente zowo omukazi ayina omwana obozi w'omwana obozi wa mukazi anti ko mu nsi yonna kooti zibala nti obozi wa mwana naye omukazi kwalira ekitali buzibu naye abakazi baffe Simon era obanga otambuza mutakawo mugenderere osobola okugenda n'omutambuza mu muwala omwana ayagala akunyukiremu ne famire ye wammwe akugagalire kugwe bwe buzibu tulina mu Uganda si mu Uganda mokka ne mu America aba Spanish omutekamu nankani mutakawo osobola mukolera obulamu bwo bwonna kati wane Uganda omuwala
ajja kubanga wazala mu Sematimba abaze obugagga kubanga bantu mwe sagala tunenye Sematimba Sematimba alabiridde omukazi oyo n'omwana we emyaka 10 yes era problem omwana tagambangako Sematimba tamuwa sente problem eri nti Sematimba agambye koti njagala omwana wange full custody mu mateeka kikirizibwa kubanga amateeka gatunulira between omuzadde ono no kubanga omwana tugera wa mwaka gumu omwana wa myaka 10 omwana w'emyaka 10 mugenda mu koti koti nesinzira ku gwo mukyalo okola mulimu ki negamba kubana abazadde ani asobola okuba n'omwana omuwa better life kati omukazi kyekimutta omukazi alaba obugagga bugenda era kyovaolaba oyo omukazi singa yeyazaala omwana omulenzi wa Sematimba maama singa byayogera ha Sematimba yali anoonya mwana mulenzi by the way ensonga gyenzirako lwaki Sematimba yali atabaala Sematimba mukazi we yasooka ate yeyisa na kizungu yagenda mu America yatuuka mu ggulu n'agaana nga alina baana bawala waliwo gwe tuwulira mbugwe yazaalamu omulenzi Sematimba osobola omusanga ng'ekimutambuzizza ebbanga lino mwana mulenzi era mpulira nti alina gwe yamuzaalamu alina omwana omulenzi mukazi we oli kati yafuuka omuzungu baana bawala mu Buganda va ku bino ebyamwalaba byaporonsi bambi ono mbwe yasikisa omwana omuwala ebyo abagagga nnyo ate ng'alinayo n'omulenzi ne tusobola kubeera musajja muganda Simon bakulimba ebyo birala toli mu lugwala nga mu baana b'olina tolinayo mulenzi kati Sematimba nga tonnaba kunenya era buli muntu yenna anenya Sematimba sooka obunize emimwa gyo Sematimba information aliwo agamba mbu yali ayagala mwana mulenzi yes kati nga mukazi we agenza ali mu America yenna yena katakyazaala yenna ali awo yakomye omusajja anoonya mwana mulenzi n'ogwo kuno kati Simon tosobola kuŋŋamba nti ennyumba ya Sematimba eri flat agirimu n'omuwala ogu gwe wamuleka ate yajja tanyirira kati anyirira ate tebakulimba oyo omuwala byonna byeyogedde tobitwala osobola okusanga oyo omuwala yatandikanga okwetega Simon tokozesa nk'okuba wala abawala asobola okutandika okwetega maama nyabo tebanga tumaze nga tuba Sematimba tumulaba mu kopa gaali matandika n'omuwayiriza kati yenna yenna yali actually kyenjagala okwebaza Sematimba weebale nnyo taata buli eyali agamba Sematimba nti ali avuga empanka kati mufu kubanga omukazi yagambye mu nyumba etalabangamu musajja abadde ayingiza ayingiza ate kati ekyo kinenyeza omusajja omu Afirika ayingize kasata ayingiza abasajja banne kati Simon waliwo n'omusajja lwasama yayogera statement omanyi buli muntu omusiru abeerayo n'ekyamagezi yayogera statement baali ne seguyo oyo seguya mbuuza lwaki okola bino n'okola bino n'okola bino n'amugamba seguya byenkola mbikola kubanga niyamugamba nti seguya ekibuuzo ky'obuuziza lwakubanga oli mwavu tolina ssente naye naawe olizifuna ezange ze nnina osobola n'obikola okusingawo osuubira Sematimba abadde sita okuva mu 1993 ng'alina ssente eyali yakola open check ya CBS kati nga muvubuka yagagawala muvubuka ebyo byali ku CBS twabiwulira naye before CBS yali ku Capital nga si mukozi bukozi naye nga boss mu myaka gy'obuvubuka bwe egy'abiri yali mu America n'akomawo n'afuuka manager nedda talabanga ku nnaku abadde mu SC ezo sente oyagala akole ki kweyagala namuki bakazi nzi ate gogamba nedda kakati ate aba basajja nga Sematimba oloza bakwana bigambo bingi hepebi agenda otuuka ku mukazi omukazi nga asabbaladde dda era kankubule Simon obanga olina mukazi wo gw'oyagala oba girlfriend wo tomutwala ng'okusinkana abasajja ng'abo bano abakazi be twagala baakula bafantasizinga kuba Sematimba omutwala omubuuzaako omukazi awokka Sematimba asobola omukwata mu ngalo n'amukolamu kano n'amutakulako omukazi asobola okukubaza wano ne wali paka wawa Sematimba ennamba ye basematimba tebakyakwana biri awo omugoberera bugoberezi maama bujuse tambuli n'abagagga kati abo omusajja Mike Mukula yagaggawala mu gya 80s muvubuka oyo Mike Mukula oba ali myaka 5 abasajja obalaba otuna Mike Mukula bw'oti n'olaba ng'anyirira okusinga omuvubuka wa myaka 2 nkugereza ani kati omwana wava munno akulidde mu bugagga sekyanzi anyirira atya
Mwafirika wawano. Oha, wadolo tesa. Omukazi omuwa magezi singa tumaliza. Echo kubili omukazi ya koze nsobi. Ne ye, olabye, gwe, olabye ntine chitabula abakazi sente. Kati oyo omukazi, gendo labe interview. Yacho gede, atuche kacham smatuse. Tisema timba, anjijeko mwana, ya aluoza. Ntino, ainenge jacho gede, na inga chitegeza, cha sente. Kati echimu, kubanga, abatu yuuliriza, mwino okumanya. Sematimba mwana wade wa mugabana na umukazi. Emiaka jona. Sematimba ya pangisa ako yomuchara. Namasuba. Namasuba. Singa mpangisa buwa isi. Tuwani nyingide sematimba. Sematimba umukazi wa miaka kumi jibadeo. Umukazi wa jamusa angataina mulimu gwakola. Atuburi ya mulimu chigwakola. Ngaliku sematimba. Kati alaba sematimba watu alo mwana. Seteza sematimba zigenda. Oja kusanga nga sematimba bade bulimweza mwemi tuwala ataro. Nojibasa tuwela sene. Ngojeko za msasuri ya nyumba. Kati make up msaji agenzo kwa ndo uzanga no mkaza mwongeza sente. Koye gundi make up ba mwongeza.